Moyo mtu kuvya twamukutane kuchi. Muchumba na mugamba. Kamula sanso kusanga. Nangwe. Kagashi. Oya bamita mutowo, mita mulinya. Kamuloka otule. Oyo wakaba bwavu paka. Abuli kanje katayagala kumola yebi. Omuntu sana muwata katetumba afunya byakubiri. Oye gaga. Na ulinde mukaji wangu wachoko okuwacha. Oyina njeja. Yafumbidwa Chemwandu na mkalakate emigo. Aliyeyo tamwasa kulya. Mkalakase. Ekulu mane mulamu talent keriga. Baronze jakataka. Naye kachikira kakeya nobe ndigane kusomera mwana. Olabo otyaba wala. Nje bannange okubanyonnyola kambanyonnyola esindese emitawaana gye wange. Omukyala ebyomukyala obitegeera yanoba. Bw'anoba yafumbirwa eri gy'ogambye. Mubimanyi siga. Naye amagi magali nti obwavu bundi bubi bannange. Era nga bulijjo. Ali simati wotyo ng'okabwa obwavu mulamu. Bayibuli egamba etya? Abaavu tebagwenga mu nsi naye ate gwe omanyanga kagaati kankuvume bukulumisa buki? Naye mulamu agenda tubojja. Osimanyi bukyanga tukwegayirira okulokoka wangaana. Ate nga ndokukera ki? Fwe ekitukuuma nga tulina kasente n'ojja n'otwewolako ejakawunga kamugo n'otwewolako ejamukene tuwe esimu ekyekumi fwe tuli balokole twakirija Kristo yafuka mu bulamu bwaffe bw'olirokoka ojja singa gwe oli mulokole wali badde okola sente buli sente gy'okola ng'oliwabulako esimu kya 10 kya Katonda. Buli sente ndabulwa nusu walu 10 ngawulako omutwalo ojjako 10 kenda kaako Katonda agalako 10 ezike emitwalo 5 ojjako 15 gya Katonda ena kitundu kijjo kati ani bwaba mulamu olaba nyasinga ofuna fwe kyekitukuumidde mu mbeera ekitegeeza buli mulokole mugagga nga tukuwadde eddagala n'ekikolo ati naye kali ngu eddagala gyondi tutte ekigaane mwana era kigenda bawakanya naye tompaddeyo yadde n'olukumi olugula akawunga ka muwogo kikyalina kyentejo ejaffe ejaffe na Katonda n'abaana baffe maaso ate mwabasiga ekimu ekyekumi tulina naye kijja bijibu byo twali eri ennaku yo bwoba tokkirija kuwayo ekimu ekyekumi ngende nga kifunyeyo yadde ffe tulina ennaku si kubanga muwe ekimu ekyekumi mulamu asami kale kangereke wakabazi osanga yananyamba kali kababiri sente asuddeko endako ennyini tataddeewo mutwalo bannange bwe kaba kenda Mukama Katonda weebale bano abayogedde ku kimu ekyekumi bagambye omutwalo mba muwa 10 10 mba muwa omutwalo ekitegeeza Katonda tonneesigiddemu ddala taata ezizo zijjiddeko ddala Mukama weebale Mukama Katonda wange weebalege mulamu wanji Katonda wange mulamu bwe nfuna 10 muwameka omuwa 10 ate omutwalo omuwa 10 komaawo nkomye badde ngenda omanyi mulamu kyensanze mukubo ngenda mulamu nsanze esente zizino zibaddeko enda oziraba mulamu tobala nze mbala
oziraba Ye mulamu. nusu kenda Nusu kenda. kitegeeza ki kitegeeza ki mukama mba muwameka ku Oba muwa lwenda. hapana Oba muwa lwenda. ziri kenda wagambye ku mutwalo mukama mba muwaako 1000 Olonze mbeka. zibadde kenda Aha. Anti oziraba zinzino kenda Anti kata omulamu olina okumuwa lwenda. ate lwenda lwaki naawe nga1000 lwe yalugyeko dda naawe Mulamu, kiki leero ky'obadde? sisobola naawe ko kimulamu Anti kati mulamu bwate bw'ogenda okufa obwavu. ate Nkugambye kwata olwenda kwaka akenda. Kwata olwenda. Oluwe mukama. oba mumanyiira yagyeko dda 1000 lwe mukama katonda wabadde gulina kuba mutwalo golooza yabadde mulala ogamba oli asule kenda omutwalo 1000 lwe Kiki ky'oliko? baayi ngenze mwera bambi mwebale Amagezi amatono gakooya bigere. Enkyalo daano ng'owoloma mulaba omugongo kumulinga ennanga nnyemu.